It's a sports update. Radio 7. Eirakunia bai jukuru bat kabareka. It's brought to you by Coca-Cola. Coca-Cola. Esiga denda cheka 15 okone sawo mukage zo mutuntu olonako ralero olonako ra Monday enako zo mwezi zili mwenda amwezi gwa January amwaka gwa 2023 mo esatu welcome aboard nate amu wiki yokubiri wanako irakada bayi kuri ba kabalega ne mikono ya faba MTN everywhere you go yenzo wa munyumba kanye Anderson atenyi inyingi deo tubenga tse ya fena for the entire 15 minutes wano tusobola kubanga tuvawo n'ekinyusa ky'ebyemizannyo tutambula ne MTN abagamba nti olina omukisa okufuna essimu ya MTN kabode vimba akomitwalo mwenda mukenda zoka n'ensimbi ezisookebwako n'ojjanga ogyesasula ogimalayo mu kibanja mpola essimu eno jagisangako gibebere namba era ng'oli wakozifuna okumalira ddala ebbanga lya myezi 7 edduka bwenambira ku dduka erikolelanyo erya MTN n'endagamuntu yo obenga weefunira essimu ya MTN kabode vimba buli kimu kitambula eddala taratibu ng'oluwombo lw'amagi kakati olunako olw'ejjo Uganda twafunyeeko ku mpeero gw'omukwano twasambye eggwanga lya Mali mwaka wefube ogw'okwetegekera empaka eza Chan ezigenda okugibwako akawo anytime from now naye mupiira gwawedde gooza abadde 0-0 nga mpawaalengedde katimba ka munne ajjukira nti twayingidde mu guno mupiira nga lino eggwanga erimanyiddwa nga erya Mali nabo bazze bagezaako okubanga beetegekera si be babadde ekirungi ekimala kuba basemba okubanga bafuna win naddala mugina emipiira egy'omukwano mu mwezi gwali gwa mwenda omwaka oguwedde gwego mpiira gwe bakuba eggwanga la Zambia egoldi yaliemu ku bwereere wabula Algeria nejja ne bakuba egoldi yaliemu ku bwereere nfuna rather Algeria bakuba egoza linya ku bwereere naye wano okujja ne tufuna amaliri ku ggwanga lino guno gubadde omulundi gwaffe namba nnya okufuna amaliri ku ggwanga lya Mali twali tugezako okubanga tufungiza okulaba nga tukiika mu kikopo ky'ensi yonna wabula ne bajja ne batukuba omunwe goli yaliemu ku bwereere n'emipiira emirala gyonna tuzze nga tugwanga nabo amaliri so nakawungezi kolunaku olw'ejjo twagudde maliri nga mpawaalengedde katimba ka munne coach Micho enaavaawo n'agamba nti alaba nga kyagezako okuba nga aluka ajja asobola okuba nga atuuka ku ddene era n'avaayo n'agumya bannayuganda n'atusaba obuwagizi bwe tumubeere mabega ajja kusobola okuba nga agusa ensonga kati ebyo byabadde bigambo bya coach Micho olunaku olwaleero njagala okutegeezaako munayigana mpuliriza nti ibingi nyo ebitambula naddala wali ku lukalu lwa bulaaya okusooka kwa bonna wiikendi yabadde nnungi era nga nsavwa ku lukalu lwa bulaaya naddala mu liigi ettaano ezitambulirako ensonga ezo ezaatambudde kuba twakalabako kati liigi ziri ssatu abajama nti bannakomawo mu nsiike abajama n'omupiira gwabwe gubadde gukyali gwakwevera tegunakomawo mu nsiike naye nga wali mu ggwanga la Italy weekend yatambuliddemu okukuba n'okukubwa ekisooka kya byennaku lunaku lwali lwa mukaaga mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Italy mipiira tegyasambwa baalina okulindirira mpaka ku lunaku olw'ejjo olwa Sunday we baakomyewo Fiorentina enaku basosola egoozi abadde 2-1 Juventus wali mu kibuga Turin yakubyewo Udinese egoli yabaddemu ku bwereere Monza ne Inter Milan omupiira gwawedde goozi abadde 2-2 ettiimu ya Inter Milan emisa gyabwe gyasanyaladde okusobola okuba nga bafunzafunza ku ttiimu ya Napoli gye bajja ne bakuba eggoli yalemu ku bwereere wali ku Giuseppe Meazza Stadium midweek ng'ebaba bakuba nfuna bulungi nnyo esooka ti wano babadde balowoozezza nti batuuse ku ddene esi mpaka ate mu ddakiika ey'ekyenda ziri ennyongeremu Denzel Dumfries omudach enajja ne yeefunga mwenyewe kakana mupiira nga guwedde eggoli gyabadde emu ku emu rather 2-2 era nekibanga kiteese ttiimu ya Inter Milan mu kifo namba nnya awo mu Italian Serie A mweje mipiira 17 bonna gye bakasamba uyo ttiimu ya Napoli gye kyakulembedde meeza esinga Inter Milan atuli mu kifo namba nnya pointi ziri 10 namba kuba ettiimu ya Napoli erina pointi 44 nfuna bulungi nnyo ate nga yo ttiimu ya Juve eri mu kifo namba 2 ne pointi 37 ne ttiimu ya AC Milan eri mu kifo namba 3 ne pointi 37 ekibawula ezegoli ezenfisi oro Inter Milan ne bange kute kifo namba 4 Lazio mu kifo namba 5 Roma mu kifo namba 6 namba 7 Atalanta namba 8 Udinese Fiorentina namba 9 Torino na banga tude mu kifo namba 10 so abatunuliddwa kusalwa ko singa biba bigweredde wano kuliko Sampdoria Sermonese ne team ya Verona
embera bwetu bwetambula mu gwange remanyiddwa ngeri ya Italy kati wali mu gwange lya Buspana nawe twalabye woko ku mipiira egy'amaanyi all throughout the weekend era okuviira ddala wali ku lunaku lwali lwa mukaaga Celta Vigo yajja nakuba Elche goli yalemu ku bwerere ne Cadiz najja nakuba Valencia goli zabadde emu ku bwerere kati olunaku olw'ejjo etwalabye ttiimu ya Villarreal ng'ekkakkana ku Real Madrid nemu kuba bbiri emu Mallorca yazze nakuba Valladolid goli yabaddemu ku bwerere Girona yasamba Espanyol ne gugwe goli zabadde bbiri bbiri kati ebyo byali bya lunaku lwa kumeka lwa kutaano ku lunaku olw'omukaaga Rather Reggio Barcelona yase nakuba Atletico de Madrid goli yabaddemu ku bwerere goli yabasajja ba club ya FC Barcelona yateebeddwa Ousmane Dembele Gavira nga mwamu dakiika 22 natakola nsobi yonna wabula Sevilla yase nakuba Getafe goli 7-2 kwemo Real Betis yase nakuba Rayo Vallecano goli 7-2 kwemo Real Sociedad nakuba club eyo eya Almeria goli 7-2 ku bwerere as it stands akulembedde meza wali mu gwanga Eri Buspana ye timu ya Barcelona kuba wesanganga timu ezisinga obungi basambye mipira giri 16 kati mu 16 eja Barcelona baina point 41 e timu ya Real Madrid baina point 38 mu kifo namba 2 mu kifo namba 3 ye timu ya Real Sociedad mipira 16 point 32 Real Betis mu kifo namba 16 je bakasamba bakakunganya point 28 Atletico de Madrid, mwichifo namba 5, mipira 16 point 10, abide momo samvu, bazenkanya ni Villarreal atude mwichifo namba 6. Kati abatu nuridua kubanga basa rako kuliko Cadiz, Espanyol, ene klabu ya Elche. Mopira wegu chegutambla umogwange limanyiduwa nga, iri ya Buspana, mfuna bulunji nyo. Basa jaba guwange limanyiduwa nga iri ya Buspana, befu ntudo mpira aga katunda, ene chilo choli nako rally, in fact walioko kugame. Tugenda alaba Bilbao, Ngachaza aklabia Osasuna Mopira kugenda sambi wa sazgena kubeda 5 Eze chilo choli nako ralero Waliku San Mamez Barnia Mchibuga Bilbao of course abada China rani ye nunji Okuzama Wamu mipira jeta nejisembie yo Awangu deke na aguda malidi Mopira guligumu Gwekoko ya guwa malidi ne Real Betis 0-0 Ngapa wali ngede katimba kamune Ye Osasuna kwa gendo samba Tude mchifo namba muenda Mipira makumi akumi na itano ya kakunga nya pointi makumi ya vili musatu Katibi vanogo kawa bidi ya bata na samba mipira kumi na mukaga kuba Bagi na samba mpira kwa bogo kumi na mukaga Chilo choli na kurwalero Amopaka ezaspani Santander So katuline tulabe Butei bagendo kwe goba Nembera yona Atuna asobolo kubanga tujanja wano mo programs afezebye mizanyo Akweira karaba ijukuru baka baliga FA ya sambi dua Mu weekend yona Basaji hawe kubyo mpira, obute ndiza. Kulinako romu kaga ne kulinako resande, mipira jaba demi nyuvu, ebita gambika, mfuna bulungi nyo. Elanga kulinako romu kaga, guatana wa kutege ila chintu chona, e team, ya Tottenham Hotspur, mpakeza FA Cup, Baja, neba kuba Pompey, oba jyoso kolo okuita Portsmouth, Baju kuba e goal, wazinda ba, Zali emu kubwerere Hurricane Southampton najana kuba Crystal Palace bidi emu Jukira ntukwana mu FA Weba kubira wosibira kengu guzo ngodayo Oro aba wangu denga agenda kumutendero gudako Gwena tuwa bade kumutendera guwakusa tu Leicester City ya kubiegele nga megoli ya bademo kubwerere Crystal North End na kuba Huddersfield Town egoza bade satu kuemu Burnley ya kubie Bournemouth egoza bade nyakubiri Fleetwood na kuba QPR egoli ya bademo kubwerere Fulham nakuba Hull biri bwerere bebamu kwa babasambye Liverpool najja nagwa malili ne Wolverhampton Wanderers biri biri West Ham nakuba Brentford egole mu kubwerere Sunderland nakuba Shrewsbury egole sabade biri kwemo mumpakeza FA Cup ne tuingiro nako re Sunday olinako rejo etwala byo mipira jabadde ena miramba mu chikopo chechimu echa FA Cup muno mwabade mu timu ya Derby County kuba Barnsley 3-0 Stoke City nakuba Hartlepool goal satu kubwerere Manchester City yakubye Chelsea goal zabade nya kubwerere Aston Villa yagude mukawunye mo Stevenage yamubaze mbirizi namukube goal zabade biri kwemo ejimu kweje mipira ejasambidwa weekend yeno tebina gwa nechiro chola ko ralero waliyo mupira ogwa manyi mumpakaze ezimu eza FA Cup e club ya Arsenal the Gunners yegendo samba club ya Oxford United
wali mchisawe chaka Sam Stadium mchibuga Oxford mu Oxford Share aklabi Arsenal the Gunners bagenda yingira muguno mpira ngabeta aga okufuna ogwo mudigido okuwangula na ye gwe basemba okuchala awo mchibuga Oxford.